Emyaka esatu kasokedde Uganda n'ensi yonna erumbibwa ekirwadde kya Covid-19 ekyafukamiza buli kimu wansi w'enjuba era ne gye buli eno bangi bakyanyiga biwundu. Mu kulwanyisa ekirwadde kino, abakugu bavumbula eddagala erikigema era abantu okwetooloola ensi yonna bagemebwa ng'omu ku kaweefube w'okukirinnya ku nfeete. Sabiti ewedde, Minister w'ebyobulamu General Sacheng yayanjulira Paalamenti alipoota ku mbeera ya COVID-19 nga bweyimiridde mu ggwanga oluvannyuma lw'ebbanga erisukka mu mwaka bukya muggalo guggibwawo. We have observed a drastic reduction in the number of cases from June to September 2023 with no admissions of severe cases and deaths. Ebimu Acheng byategeeza Paalamenti mwalimu eky'abantu okwepena okwegemesa COVID-19 nga doozi ezisoba mu bukadde omusanvu n'ekitundu ze zigenda okwonooneka olw'abantu okuddiriza okwegemesa mu bbanga ery'emyezi 18 gye tukubye amabega. By February 2024, Right Honorable Speaker, 7,567,200 vaccine doses will expire. Bino we bijjidde ngalizi Michelle Kavuma omuyizi ku ssomero St. Cyprian ekyabakadde mu ggombolola y'ekyampise Mukono mu Kyaggwe y'omu ku bannayuganda balumiriza nti baafuna obuvuno obw'amaanyi oluvannyuma lw'okugemebwa ekirwadde kiri bumima Mawuggwe. Natuuka mu mbeera eno ey'okusiza ku byuma nga mmaze kugemebwa empiso ya COVID mu 2022. Nali musinya wano first term ne batugema waayitawo wiiki nga amaze otugema nenfuna obuzibu ku maaso nga tegakyalaba bulungi n'endwala joints nga zinnuma okusingira ddala omugongo nga gunnuma nga oba ntambuddemu katono nga gunnuma. We twogerera nga kavumasiza ku byuma era ku kitanda abaddeko ebbanga erikunukkiriza mu mwaka nga tava ku ndiri. Ekifuba kiba kinnuma tugeze nga ntudde kiba kizitowa nzisiza kumu niwe ntambulamu katono sisobola kubeerawo nga siriko guno omukka. Ku ndiri kuno kwakolera buli kimu kubanga tasobola kubaawo nga talina mukka gw'abasawo ogussibwa era taata we Winston Sibirwa wano wamusomeseza ebitabo. Nsomasomakaawo ne daddy wange n'ekirala nina ebibookisi byenkolaakolamu awo ennyumba oba emmotoka nsobola obeera nga obwongo kale nga tebuli aido. Ebbanga lyamaze ku ndiri alina ebintu byazimbye obutawuubaala nga bino byonna abikola mu bipapula. Mu kafubo ke tubaddemu naye atutegeezezza nti okuva lwe yakubwa empiso y'okwegema COVID-19 yafuna obuzibu nga baasooka kumuyita TB oluvannyuma ne bazuula nti alina amabwa ku Mawuggwe. We bankebera nga si TB naddamu ne yeetegereza n'agamba nti no ku Mawuggwe kuliko amabwa kati n'agamba naye amabwa gano. Nasooka nambuuza nti baakugema ne ngamba ye. Nangamba baakugema COVID. Nkonze ye. Nangamba kati eddagala eryo lye lyaleeta aga amabwa. Amabwa ku Mawuggwe gajjanjabibwa era ne gawona wabula Kavuma yasigaza enkovu ng'enkovu zino ze zifuuse obuzibu era ezimulemesa okussa nga yeetaaga kulongoosebwa. Abasawo baagamba nti Amawuggwe gango okuwona kitwetaagisa genda wabweru wa Uganda. Kibwa obujjanjabi bwa Uganda bwakoma awo teba kyokka kye batugamba. Kavuma agamba nti oludda olwakubwa empiso ebitundu byalwo byagaana okukula nga bwe kiri ku ludda olulala. N'omugongo gunnuma ate omukono sayidi gye bangemako kuguna omukono. Gwendo ebbeere lyayo terikyakula liri awo eryeno likula naye yo sayidi gye baagema teikyakula. Ku kitanda kino Lizi Kavuma kwamaze ebbanga erisoba mu mwaka ng'apookya n'obulwadde bwa Mawuggwe obugambibwa nti bwava ku kugemebwa kwa COVID-19. Kyokka abazadde bawanjagidde gavumenti bayambe oboolyawo afuna obujjanjabi obusingako ekyeremi.
Taata w'omwana afubye okutambula, nze mbeera wano ndi mujjanjabi. Era tewali ofiisi esobola kwekwasa wano. Ffe ng'abazadde kye twandyagadde gavumenti esooka ejjanjaba omwana. Esooka efeeyo ku bulamu bw'omwana kubanga ffe tetwagikkiriza kugema mwana waffe. Munnamateeka w'abazadde ba Liizi Kavuma, Alan Mulindwa, agamba nti afunye ebiragiro okuva mu bazadde be bakube gavumenti mu mbuga z'amateeka. Tuyinza ofunayo oda nadde mu musango tegunnaggwa. Nti nga kooti eragira gavumenti esasule medical expenses z'oyo mwana by court order abeere ng'ajjanjabibwa. Naye tetwandyagadde kutuukayo eyo mu mbeera eyo, naye tukubiza aba gavumenti nti tubawadde paka wiiki ejja obeere ng'ensonga eno bagitwala nsonga kikulu ya nsonga ya bulamu bw'omwana. Werutukidde olwaleero nga minisitule y'ebyobulamu eteekateeka okugema abaana abato omusujja gw'ensiri ng'omu ku kaweefube w'okulinnya omusujja gw'ensiri ku nfeete. Richard Mwanje, BBS Terefayina, Ageesigika.